tambude bulungi ngo bako omchalo ye wakiso Rosemary Nansubuga Seninde alonde de kasangati mu Kisiraamu zoni wana Seninde alangiriddwa ng'omuwanguzi nga wangu de Primrose Kigonya atafunye okalulu era nga tebabadde wamukiikiridde omukyala Rosemary Seninde afunye obululu 10 chinana mu musanvu nestenda sebalo ya kifo ky'omubaka wa Kyaddondo East walondedde nga naye bamulangiridde ng'omuwanguzi Minister Seninde azene bachi za Zephania Seninde iranga bogede kalukano nolwekyo nebaza abantu banga bachi walimo nebaza abantu ba wakiso buli enayi miride nange it is really damn expensive omuntu wabanga zemo kaluka NRM nga asobola okuspendinga milioni runana billion just kaluka NRM nakala atana bakakola imagine abantu bonna ebina abesimbyewo nawe bongeddemu kyesagala mulamu obwange imagine practice sagala muntu akwata mu register sagala muntu akola anything contrary iyo ekyengera muloka gwa nkonjero watose kuba okavuyo oluvannyuma lwa Kigonya Primrose okubanga tabaddewo namukiikiridde kyokka ng'akuliddemu ebyokulonda Sam Mukasa yagadde okulangira Seninde abalonzi ne bagaana wana kulonda kugenze maso nga kugenze okugwa nga Kigonya alangiriddwa ng'omuwanguzi yabadde talina agent naye abantu ba volunteering okubeera nti beteekawo okubeera nga agent we era abantu bamusimbako n'abanga yasobodde okuwangula n'obululu obungi ennyo oluvannyuma lw'alonzi abaagala okukiika mu bifo bya constituency nga Busiro East abeesimbyewo okubaddeko Rosemary Sendi ne Maleka Kinda nga Kakinda alangiriddwa ng'omuwanguzi mu kitundu ekyo abakadde bange banakugondebaliza ddala olabanga omuntu abamu obwesige okulaba nga tugenda okutambuza ekibiina kya NRM iyo munisipaali y'ekiro ebifo ebyenjawulo abalonzi badde ba munyoto ku kigwa ky'abajulizi Namugongo okulonda Franz Saa Mukaaga wano ku ky'omubaka omukyala Rosemary Nansubuga Seninde azemu n'akawangula ate ku mubaka wa Paalamenti Emmanuel Senkes awangudde Allen Bulamu ne Jackie Nabanzi njagala okukakasa bannayuganda bonna n'abe NRM nti wano ekira bukyanga lwanga lwa mmindi President Museveni alina okuwangulawo RDC w'ekitundu kino n'akuliddemu okulonda Joseph Mayanja boogedde kulonda kuno abantu bavootinga bulungi actually now they have already finished that kind of voting and those who are still in voting they are going to vote peacefully mulimi olw'omupiira bannakibiina ky'NRM abayiseemu kamyufu olwaleero bavudde mu kibinja ekisooka nga balinze kukwatagana n'ab'oludda olwabula gavumenti wamu n'abagenda okwesimbawo ku bwannamunigina